Yes, omulungi yekumidde ku Falke Official, kyokola kye kisingira ddala okubeera ekyakabi. Olunaku olwaleero nkuleetedde lisiti y'ababaka aba palamenti abaaganye okuzzaayo ssente zino ezaabaweebwa, nga kijjukirwa bulungi nti ssente ziyogerwako zino buli obukadde 40, ng'ekibiina kya NUP bwe kigamba nti baavaayo ne babeera nga bawa ababaka ba palamenti obukadde 40, wabula ate nga bo abakulu abakulira amawulire mu palamenti agamba nti nedda, ssente eziweebwa ababaka ziyita ku bbanka. Era bino ebigambo bisambagibwa nti ababaka baweebwa ssente, naye ate mwana tuba ababaka bagamba nti ssente baazifuna, ekyaviirako n'omukulembeze w'ekibiina kya NUP, Robert Kyagulanyi Ssentamu, okuva n'abeera ng'aterawo ababaka abava mu kibiina ekya NUP ennaku oba salesale wa nnaku 2, oba kyetuyinza okuyita 48 hours, essaawa 48, basobole okubeera nga bazzaayo ssente zino. Wabula abasinga bakombye kwerima, era nga bwe ngambye nti lisiti gye nkuleetedde yeyabo ababaka abagambye nti wamma principal tulekeemu, kubanga akasente naffe ke twateekamu yessaawa okubeera nga tukajjayo, ate tusobola okubeera nga tufuna bye twetaaga. Kakati ababaka benkuleetedde abaaganye okubeera nga akasente bakazzaayo be bano bawerako. Ngenda kuba nkuwako benkuwaako omanye omubaka w'omwali, era nga wa kibiina kya NUP, naawe omukakasa si teyajjamu buzi kuwangula kalulu, naye ng'ate mubaka wa NUP, sente yaganye okuba ng'azizzaayo nga principal yali abalagidde. Kakati omukulu asooka ye Honorable Abed Bwanika Kimanya, ono nga ye Kimanya kabonero. Omukulu ayitibwa Kazibwe Bashiri Mbaziira, ono nga w'e Kawempe South. Honorable Mukasa Aloysius, Lubaga South. Honorable Ted Nambozo, Mpigi District. Honorable Veronica Nanyondo, Bukomansimbi District. Honorable Wakayima Musoke, Nansana Municipal. Honorable Betty Nambozo Bakireke, Mukono. Honorable Anifa Nabukeera, Mukono District. Honorable Betty Ethel Naluyima, Wakiso District. Honorable Kawalya Abubakar, Rubaga North. Honorable Kiwanuka Abdallah, Mukono North. Honorable Kagabo Twaha, Bukoko South. Honorable Susan Nakazibwe, Buvuma District. Honorable Harima, Kalangala District. Honorable Gonzaga Sewungu, Kalungu West. Honorable Sars Godfrey, Gomba East. Honorable Simbwa Fred Gwa, ono nga wanakifuma. Of course bo bagamba nti o principal, manyi bye wayogedde nti tuzeeyo ssente, ffe tetugenda kubeera nga tuzizaayo. Kati tetumanyi ki ekigenda okubeera nga kibakolebwa ku mukulu ono owa principal owa NUP oba omukulembeze w'ekibiina kya NUP, kikyagenda okubeera nga azzaako oluvannyuma lw'ekiragiro kye yalagidde ababaka okubeera nga bazzaayo ssente mu nnaku 20, mu ssaawa 48, ate ne babeera nga bagamba abamu nti nedda, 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 tetugenda kubeera nga tuzzaayo obukadde buno 40. Nga kyemmanyi ne wewandibadde ggwe, obukadde 8 nga bukutudde mu nsawo, nga bw'omanyi economy ya Uganda weeyimiridde, buli kimu kirinnye. Kakati oba ofunye kasente akakusobola okugula ebintu ebirinnye, ate ne wabeera wagamba nti okazzeeyo, simanyi gwe ki kyobeera okola. Naye nga tetumanyi Bobi Wine kikyagenda kubeera nga kyazzaako, oba ekibiina kya NUP kigenda kubeera nga kikolera ki bano ababaka abasobodde okubeera nga nte bajemera ekiragiro kya principal Robert Kyagulanyi Ssentamu okubeera nga bazzaayo ssente. Nze kyengenda okubeera nga nkola kubeera nga nkunoonyereza gabagaddako ku nsonga eno, ate tusobole okubeera nga tulaba buli kimu gye kiraga. For now sigenda kuba nga nsukkawo, okujjako okuba nga nsooka nkusaba osubscribinge, ate buli kimu tukifune ffenna. For now, bye.